webale nyogwe eyakatogata kokulepa TV anange Otya Olivia ku social gambo jukira oja information yona agafeno neri natenga tugaja wali ku sauce daradaradara ndese mwanti nkuletedde bino ebifo munaye mani baga mwano semye kozo bwenjogera kusemye kozo kubwenjogera kulavundiga mbategeza Eddy Kenzo Edelisa Msuza munange yate oluvanyuma ebyamutuseko byonna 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 for these last days ebimutuseko byonna ate yafunyemu nnyo emikisa gyayise ali so so blessed banange buli kimu oyinza okugamba oba omwana oyo muwala ex wife naye oba nga ayina engeri gy'abadde akuita emikisa gye oba nanga ate yafuddeyo yosooka natuletera wadi wano mu biseera ebyo ebizibu yatuletera wadi nasanyukanyo nnyo munaye ate kati afunye ne chance ey'amaanyi ajja kuba performinga live mu Ghana ate muna ajja kuba performinga ne this big artist omuli Beyonce omuli Jay-Z mulimu n'abayimbi bangi nnyo abamanyi abo abali international munange emikisa mwana mulenzi gimutambulirako buli kyateekako engalo ngaasakusidinga buli kyayogera nga kyekyo munaye ate lavuniga semyekozo ali brosti tajayajusa n'akamu nakatono ajja kuba performinga live mu Ghana ate ng'ayine ba international artist bangi ddala munaye no show yakubeera mu ggwanga erya Ghana ejja kubeera yamaanyi nnyo ejja kubeera yakalango ba musicians bona abamaanyi bavuddeyo nagamba nti tujja performinga n'omwana waffe Edelisa Msuza nafuna chance nabeeraku mwaba naali chosen naye bamulonza yagamba nti ojja kuba performinga live munaye nja kuba nkutuusa kabulala bingi nnyo naye nkugamba nti togezana nva kulepa TV kuba tukuletera ebiva ku sosi tewali kubusabusa ntate bino tata TV tuba tuleta TV ekiva ku sosi ddala don't forget to subscribe don't forget to share don't forget to like and don't forget to comment tovao tukuletera bingi.